kati fe tujja. Ha, musumba, wasubira chano so. Mbuda yo, nkomi, ataka tukuluno nkomi yewo nalo. Esegeza nyabo badde wano bakati okomi yewo. Meze nkubulira toyina jolaga. Mbono nze mukazi omupya. Nawe bakuwasa mgana maka. Naye atono omusajja amanyira. Acha kuoli mupya tobitegera, tenze ndi wano nkawo kawo. Nayo mfaji ono nga amanyira kati agenza okulanga ina kunziza ako gwa kawala akati. Akola gawo. Mama, sagala kulu disrespecting. Ndeka nkola byange nkola ebibyo. Nkumanyi tomanyi. Nkola gacha. Nyawo togenda genda. Ola gawo. Tonkwata ko. Gana makaka. Tonkwata ko. Chichifanya mbana. Pano chichifanya mbana. Kwa mama obeda wali. Ono mkazi wawo. Omanyi obeda nsikaka. Akamasu kakuti. Sima nyikagogwa. Kadangamu ndi mutabani wo.